yakoze kuseeya yake tumwafula yeebazibwe yensuubye kubona mazima n'obulamu olamukizaako mwenna gyemusengera okutulaba mu nsi zonna all over the world balinayo bali kutwagala ate tebali kwagala bya Katonda. Olwaleero nno okuleetwa omukisa sirinzekka ninaku omusumba gwenzize nga maze akaseera nga musaba mulabe kamanya kikoze nakiriza omwami ono ndabika ayinza okuba nga mupya naye mwana wattu ompulira mu matu kakasa abasinga obulungi mwali muwulireko nga sinaba kubanjulira ngenda kusaba sooka babuuzeeko aye mulikanyema babuulire yaani kale amanya gagenda gabagamba nsumba ntupaniriza nyesebo amina namusiza mwenna abatulaba era abatuwulira amanya n'eddoboozi bitibwa Bishop Ramanzan sa ndimulabiriza omwawule nebaza Katonda asobodde okunsinkanya naawe omulundi ogusookedde ddala sikulabangako owuliranga simu munyenye yakakonze bannange nendowooza nti oba onodde ogyetisse naye nerabidde awo ng'otuuse nebaza Katonda omwami ono gwabadde tamuwulyangako alina obujulizi obwatukwatako mumalira ddala essaawa namba oba nakitundu nga wobuwulira n'omalako kaaba olwako oba bulezi kizibu kale nekitwala omwami ono nsonga eruzira kanisa bagitaba kyamusonga Gospel Mission Church esangibwa Luzira ku stage 7 then tusumba bbiri wano mu Kampala endala eri mu Margaret Grant ekasokoswali emutungo then n'endala zetandise mu bifo ebirala obuweereza bugaziye mubala mulimu gwa Mukama kama atwadde ekisa sigenda mwogerera naye ngenda kubaako ebibuuzo byentandika nabyo ate yeka abasinziira okubaako byatwogerako omawire emboozi ye omwami ono yali mubbi kubanga bwatyo bwatandika ng'ayogera okusoma kwe tekwali kuwanvuga okwange era bwe kuli kaakati n'agamba kino bwe kwagaana yasalawo okuyingira obulamu obw'ensi awo ono n'atandika okutema n'ensi n'omutono nnyo ddala n'abeera street kids yayigira emize gyonna nga bwagenda okwogera naye kuganyunyula yatuka ekiseera nga bamukwata olw'ebizidde emisango bye yakolanga nga bamusiba kakati naawe okumusibanga wewava mukozi abana abakinya abantu abalala babasiba ne babata kati nayogera nagamba byonna bye yayitamu yamaliriza yesanze ng'ayogwadde basibire obwadde basibiremu si kintu kipya kubanga yayagalanga abakyala n'abamusinga emyaka n'abasinga maama we naye nga tataliza bonna abagatta atwala kifaananyi naye kyalina kyafiirwa naye ajja atya okulokoka yagenda okagatirako era abafu ki ekiriwo okuba bwe yatandika okukola obuweereza bwe ekyakiryasongozira nawe waatuuse kati wamu n'okusoomooza kwa Isirayiri ate yagenda tuwoneka magezi otya omuntu gw'oyinza okuwangula nga naye bwe yawangula yakola atya okuwangula byonna by'oyitamu abantu bambuuza musumba nti wayogera n'ogamba nti wagenda okwesanga ng'olina obulwadde bwa siriimu naye oli ogenda otuyitiramu akatini kubanga wabitugamba oluli naye waliwo akulabya okusooka ogenda bikoonako mpola mpola siriimu oyo baddamu okulaba ng'oyogera ogamba nti olina omukyala bwamufuna wafuna bulwadde munno oba kyekyaliwo tuze tutasinga okubeera ekingi nga bwe mwawulidde Ramanzan Mukisa emanya ndi mufumbo nina omukyala weeks 2 eziyise omwezi guno twawezezza emyaka 24 mu bufumbo era tugenda kucelebrating emyaka 25 mwaka ogujja abaana tulina 4 omwamaliriza university omwaka guno n'abalala bakyasoma kama atwadde ekisa ndabirira amakanisa ga Gospel Mission ate era ndi deputy president wa National Pastors Platform mu Uganda Bishop Kiganda atwala nze ne muddirira
so tukolera wamu n'omusajja Katonda oyo ya mpozi obujulizi bwange sigenda kubuddamu ssaawa zino kubanga buli anaafuna ka vidiyo kano mugamba akakuwadde ate akuweereko ne ka audio kubanga waliwo nja kwanukula bibuuzo kuba bwe ŋŋamba okubuddamu neetaaga eddakiika 3 ate ze zigenda kubawa kubisinga obutalekeka kubanga olina wayogera nogamba nti wolunaku baali bagenda okwokya ebipiira wafuluma owannamwandu nga weesibye gomesi ne bakutayiza abasirikale bakwokye awantu awo wankwatako nti emabega eyo waliwo eyali akoze eki agambye nti bakubuuliranga enjiri ya kristo n'oyagala omukulu naye bagamba muwobeeranga mu buzibu ojjukiranga okwowola erinnya lya Yesu naye wamubeera omukulu naye nakusomatukako nalukamu kati bwe batukiriza mabega waliwo bwengambye nti bapya bo tebasobola kufala mu kisongo mbale nsaba otukoonereko togenda nnyo wala naye buli kimu kitukoonereko bamanye omutukufu gwetwogera naye kakati okusooka ebintu byonna bye wali owuliddeko ku audio bwe yabiwulira ku audio bye barekodingira ku Eden Church ow'omusumba Sekisaka Joseph yali anyaniriza okuweereza ku lukuŋŋaana ly'abagenero bye baakwatira obubaka obwo ate era n'ebifo bingi mu crusades ne conferences yempadde obujulizi bwange n'olwekyo naawe atannaba kubutuusibwako gye butuukako naye nga buva mu bifo ebyenjawulo kubanga Katonda kyeyakola mu bulamu bwange kyali kya kitalo omuntu eyali omubbi munyi w'enjaga yali yatabuka kola ebintu bingi ebivundu by'essola nakwatula ebimu binkwasa ennaku kubyogera oba n'ensonyi naye nga nali mwonoone funye ekisusse wonza okirowooleza nga buli kintu kyonna gwe kyolowooza nti omuntu alina obwongo ayinza ate okukola ekintu bwe kityo nga talina mutima kati ebintu ebyo byabanga abatalina mitima munda mu bo nabikola kitalo nnyo era buli kaseera nejjusa lwaki neeyisa bubi bwentyo naye ekiseera kyatuuka of course poliisi netandika okunjigga buli wantu omuntu eyampaayo yali maama wange zaala amulumba ng'agenze n'avuma namwandu wange ne balwana namwandu yali yampasa kati n'amulangira olina siriimu bale yafa twamuziika bale yafa kutuka ebyenda wano obuki mukazi n'anyiga ne balwana ate nangoba kati kwe kulumba maama mukube naye kyomukisa mulungi obusungu nabumalira ku mbuzi ze ze natemaatema ezaayiwa omusaayi n'enzikakkawo mmoleka naye maama n'agenda ndikootinga wairosi chairman n'amulagirira wawe neekweka ewannamwandu yali yampasa naye kyalo ati LC yamobilizinga abantu nkeera ne bajja ne poliisi nga bagamba nca tumukwatula manza ntwagala bamuteeka ku mpingo bamanyi gyaffe nkeera ne bakonkona ali ku macanga nakava mu operation zange mukyala womanyi nze nali nva ku operation kati baggulawo nenfuluma nga nsibye tawuni ntaddemu enjaga nali nzitowa bulungi nnyo ngendi ku mutwe naye bwe nafuluma ebweru nensanga emmundu zalinga 7 emmundu zalinga 7 bwenfuluma nengezaako okulwana n'abantu abaaliwo naye abantu baali beeyongera obungi bansikako tawulo nensigala obwereere nenwana paka banteeka ku ttaka bankuba nange nenkuba amaanyi ne ganzigwamu era eventually enayimirira ogwasembayo okuyimirira waliwo yankuba ejjinja wano ku mutwe guno awo wagenda kwakendeera kyali kizimbe mukama agenzanyamu baalina okunnongoosa wano ne waabika omusaayi kutandika okufuuwa mu bbanga omusaayi gwanvaamu mungi wano mutwe
ogwandeetera okuzirika akaseera ne katuuka nga sikyasobola kusituka maanyi ne ganzigwa ennyonta empulira obulamu nga bukyuka naye ne batandika okunsaako emipiira gy'emmotoka olwo naye mu kaseera ako najjukirira nga tebanakunjokya nga baleese petroli akadomola naye nensukira nga aliwo omuntu gwenakuba ekikonde nga mbuulidde enjiri n'agwa naye naŋŋamba nti lumu bw'olibeera mu buzibu ojjukiranga okuyita erinnya lya Yesu olimanya nga bwakwagala bwente nempaayo nenkowoola erinnya lya Yesu kubanga lisikirana kyakukola saamulaba teyanziramu naye poliisi yali otunula obutunuzi ng'abantu banzita agenda okulaba nga batandise kulwana omukugo oyo yayogera naga nti osi atugambe nti omuvubuka ono tumukuume baleme okumutta tubanamutta ngeri gyali ndi abakulira bali obujja kusobola kufuna banne bwente bwenkoola erinnya lya Yesu ngenda okulaba nga batandise okulwana n'abantu mob justice amasasi ne gavuga ne balwanirira nze awo nze wenazirikira kubanga era abantu bo baali kaweefube waabwe nga bagenda maaso n'okunkuba amayinja kubanga alabanga omuntu ng'ava eri najja n'oguyinja najja nagukubako nadduka n'agenda ebintu byali bingi bembyogera naawe ogamba nti nange singa naliwo nandikubye singa mbyogera ebikola naawe soologa nange singa naliwaawo nange nandikubye ku jjinja kakati mu kaseera akakaali akazibu ng'obulamu mpulira bugenda nga mpisa okuvuga n'enzirika simanyi ngeri gye bansitulamu onzija waawo agenda okudda engulu nga yiseewo ennaku 3 nga ndi mu ddwaliro naye nga bansibye ono bagusibidde ekitanda empingu n'abasirikale nga baneetobodde naye nga sikyajjukira bibaddewo era nalwawo okukomyawo obwongo bwange okujjukira ebyambaddeko naye nga nali sobola kwogera olulimi luno luzimbye mu kamwa nemagezimbi eriiso tebiraba lino baali wakuba wano wazimba nga nelibulirayo naye nga telyayatika bwenagenda nzimbulukuka ne livaayo kati banzirawo ne bantwala mu kooti weyansomera emisango gyange 7 yambuuza oba nagiza nenyenya omutwe kuba nalisobola kwogera so okubuuza oba nga waliwo omuntu yenna nga muntu wange maama n'awanika omukono ate nga yali yandabula nti bw'olindaba mu kooti ng'omanya nze kuwaako obujulizi bakusibe emisango egyo egimu ku gyo mwalimu rep mwalimu defilement mwalimu safety mwalimu assault kuba okulumya okwokya amayumba naye birala maama awo wankaaga ate nange awo wamulaba olina bonyonyolawo era nsaba nagambye mukama sigenda kwogera maama bwe yali yamponinga bw'olindaba mu kooti ng'omanya nzize kuwaayo bwe nalaba ng'awanisa omukono nemanya binkwedde bwe yajja nantulira nentula wansi omulamuzi n'amubuuza omwana oyo omwana n'amugamba mwana wange nze muzaala ebintu ebyo okimanyi gyada abikola maama najjayo ebbeere n'alikuba mu kooti naga lino lyebbeere lyayensa omwana manya mpwedde lwate maama wagirayo ebbeere agati n'amubuuza nti okimanyi omwana oyo abadde akola ebikolobero ebyo byonna maama naga mwana wange mumanyi bulungi oyo omwana tava waka wampisa yankimira amazzi tabba oyo nawulidde mulimu ne madda mukesize naye ne bwe bansoloso zitasobola gita oyo mwana kakati nenga obambe ota oba yeye
naye munnange nendyoka manya nti ono ye maama. Era nze kizibu okummatiza nti abasajja nabo bazaala kuba singa yali taata yali ampaayo ampakanira. Akati ne bamubuuza nti omwana we alina emyaka emeka, ndowooza obuyaaye nali natwala bwa maama kubanga naye yalimba kooti n'abagamba omwana nga alina emyaka 15 ali 17 nga natera okukoona 18 omwana wange muto. So omulamuzi n'agamba omwana ono muto twandadde tumusibika mu high court emisango gye minene tusobola gikolerako, naye muto tesobola musibika mu high court. Kooti yonna neetabuka nti ne baleekaana yali ejjudde ngazze okola bwe basaafudde bagamba omutanga tumutta. So omulamuzi n'agamba nti ekifo kyokka kyosobola okubeeramu ng'oli mulamu nakuba mu kkomera genda omala emyezi 18. So bw'omala bakukomyewo mu kooti. Bansibira mu Kaweri prison, nasookera Mambugu prison, bantransferring e Kibaale n'endwala nnyo ekisusi. Kati kubanga tebalina ddwaliro ne bansitula ne bandeeta Kaweri prison nsobole okuaccessinga Mubende hospital. So kukundeeta Mubende we navundira ennyama. Awo Yesu yansangira n'endokoka. Watwawulira ka okuva nina moments nze nga nze zankwata ennyo oli mukomera. Waliwo ogamba nti wali obutandisa wali ofunzi kati babayita inspector b'ekkomera bajja okulambula. Waliwo omwami gwe bayita Sebute. Mwami Sebute yali DPC, District Prison Commander ow'Emubende. Mu biseera ebyo osi w'ekkomera bamuyitanga Abbas. Kati bwajja okulambula ekkomera ne bankweka mutooyi kubanga baali tebaagala ndabe. Nali ndabika bubi nnyo ekisusa kubanga ne bw'obanga gunzaala ali tosobola kuntegeera nga nakogga omutwe nga gwengana nga ekikonde kino mu maaso gonna meeru gati buli kyolaba kunze nga ndi mufu. Ne bankweka ate nali bwereere kuba nali nalwala ebitundu by'ekyama nga byazimba ne bivunda sangala ngoye. Kati nga ne bankweka mu toyireti ey'ebweru. Akati bwe yajja ng'amaze okulambula nagakandabika ku toyireti z'abasi. Nti bwe yajja gyeyansanga yansanga n'abuuza kino kiki ne baga nti oyo munyolo kumpi ya fab. Osi n'amubuuza DPC n'abuuza osi singa yalimbwayo nga ndwadde tewandiise musawo abisolo n'agijjanjaba naye n'omunyolo gasingambwa. N'alagira bantwale mu ddwaliro ne bansitula ne bantwala mu kiyigo. Kati nali nina ebizimba yali akola amasira. Kati nga maze kumpi mwezi 4 kati nga gakola nga gaamu ku mubiri. Kati nga akasaati ka uniform kenyambala nga kakwatidde ku mubiri yalwana nako kabambulako nange kavaako neddiba. Ddiba lyanga livaako era agenda okukamaliriza ngaobubiri gwonna bulinga okutala eddiba. Ate ne baddamu okunkuuta kuba baali bankoowa nga basibe baagala nnyo okunkaabya mumwaki munfe. Eri nga mugamba ntuga butuzo nzito naye nga kyaki bamuyitanga Luwango naye nga tantuga. Nannumya nendeeka nabbooma yonna tebanzijayo naye banzijayo wenanaabira ngaalinga we baabaagidde ente ne banteeka bweru. Naye buli yajja mu nsika bwe nantunako ng'abuuza naye kati tugenda kumwambaza ki? Tetutwala mu ddwaliro olwo abasawo bakole ki? Baamala ne bampa ekiteeteeyi. Era omukazi omusirikale yatoloka ne uniform yali yeekozesa n'alekawo ekiteeteeyi ki. Ekyo baaleeta ne bakinyambaza ne bantwala. Atuuka mu ddwaliro nga ntobye nga kyonna kitobye omusaala. Abasawo ne babuuza kiki kino kyemuleese ndi muntu. Abasawo ne babuuza nti mwawumulabawo omuntu awo. Mwawumulabawo omuntu ndi ati oyo omuntu leka tetujja mukwatako. Tetegere naffe tuli bantu.
tujja kati tutandikirewa kati ngenda ntobya omusaayi kafeesi kukolga tolina muntu gwolaba otunuulira emimwa gyonna egiyidde kiti kati waliwo omulenzi omu n'omuwala nga bazungu bazze mu ntaani kati ne bankwatirwa ndowooza ekisa nga banneetoolako ne banzijjako omusaayi negutwala nwalwa ebbanga ne bakomyawo results oga alina sirimu alina HIV alina TB alina ne syphilis ne bambikula ebitundu bino nga byonna byavunda bityazi bisujjudde ebizinga kolola nakobwe nenewetamu kanabaga lwaki temumuta agenda afiire ewaabwe naga nti bwafa tumuziika mu mirimbo y'ekkomera nze nali saagala kufa kulinda kufa bulwadde nga njagala kwetta naye nga nanoonya ekinzita nga sikiramu ne bampa septrin ne panadol gagenda omire bubiri emirundi 3 natuuka mu kkomera n'embugaaya bonna mulundi gumu newaka nfe nenzirika sometime nafune watuula n'omusumba wange the spiritual father wange so ne banzijjayo ne bantwala mu ddwaliro namalayo ennaku 5 nga simanyi ifa mu nsi bwe bankomyawo infact bwe nakomawo mu bulamu nenjagala nsigaleyo mu ddwaliro naga tumuzaayo ndowooza n'omusirikale naye yali akooyo okunkunga kati kuola enkuba yali etonye nga n'omuzira mungi bansitwala ne bankomyawo nze would you like to take tea? Not now. Fine. Kati bankomyawo enkuba ng'etonye ate twebakanga wansi awo kusementi tewali mufaaliso tewali bulangiti ate gye banzigye waladdeyo omufaaliso ne bulangiti kati ate ng'abasibe tayagala kusuula nange nebanteeka eri kidoli kya biyeri ekiro omutwe ne guntabukako nga mpulira ninga abweddala olw'embeera empewo nkankana kati nga noonyiginga ekinzita nengezaako okwenyiga bwe nti omuntu tasobola kuwetugayo katasobola ne binnema kati nensalawo bandi ebbiyo naali mu kidoli fe ngenda omukwatamu kati obusumu ne bunkwata nentandika okumubayira abasibe nalina ekikopo kyebampeeramu obuugi nenakozesa okusaasaanya ne bayimuka ekiro ne baagala banzite ne basamba ne bakola ki ne banyambula oluceeteri ne bansiba kati bonsiba okwo nasula nga nkaaba mu nsike ekintu ekyasinga okunnuma mu kkomera obulwadde bwaliwo naye okusinga ennyo kyasinga okunnuma okumala emyezi 18 nga sirina muntu ankyaliddeko